ndi ku lifestyle zewa somanilo muli mutya mwebara kadeke mutuwa olambuka masiye musinzirira tuli wano ne Calvin Kayanja president kuza ku bantu. Well, muli mutya abalabi baffe ku Ugandan lifestyle. Okay. Kansubire nti muli bulungi. Bali bulungi nti baina kuzibu. Yes, sir. Calvin nkwaniriza nate. Calvin. Entero kyagenda maaso. Kati mbuuza ekibuuzo. Ofaaki ne bulikyaka okusika chipsi musango. Sirina lutalo lwonna na muntu. Nze bundaba nyinza okuba n'olutalo. N'osobola okuba nalwo kuba mu luyina olwe. Nze ndi president wa bankuba ki. Ndi wa dembo commentinga ku buli kimu kyonna. Yebera opinion yange. Omwana oyo yakomawo wano. N'atandikira ku kiradala ekyamangu. Kyakusiika chips. Why are you against chips? Well, nabawa advice yange. Omanyi abantu abasiika chips e Uganda. Right. Yes, nze nawa endaba yange y'ebintu. Nawe mwenyini osobola okuddeeri n'owe endaba ye y'ebintu ku nsonga ate eyange sijja kugikyusa kubanga sisuubira nti navola sisuubira nti navola sisuubira nti navuma sisuubira nti nawemula okitegeera nze nawa komenti yange ne advise yange okitegeera bwe nannyonnyola nabagamba neŋŋamba no abantu bana bamentalinga omwana ono oba bamumanaginga bakola bubi bwe baba bamuzimba okubeera musician alina okuinspiringa sizabeera musician nga ndi muchipsi wali atosobola atani gwe ni musician oyinza n'okumanya nti teyalidde manya nti ekifuula musician okubeera omuntu ow'amaanyi kuba nti abantu bamukkiririzaamu kuinspiringa olingangamba nti ekya chips kino kitta ability n'amaanyi ge anti obeera tainspiringa toyinza kutwala musicali ya maaso nga toinspiringa tosobola kubeera ku simpase voting lubeerera mbadde mmanyi nti ekyokuba nga sika chips kinspiringa abala nti onooba muyimbi onosigala ng'okola olina olunaku lw'osobola okumanya nti spice diana teyalidde nene bw'aba talidde akirekayo kubanga amanyi ayina abantu abamukkiririzaamu abalowooza ne by'atalina abalowooza nti asula ku golodi ku ndaba yajolaba muno omwana olowooza ayina amaanyi genkanaki currently wali well ng'omwana yakyali mwana muto nze nja kusigala nga mwadivaizinga wadde nga kibi oba kirungi naye nze ndaba ku ndaba yange nti ekyo kyalimu tekisobola kuwangaala ffenna ebyo byonna tubikola ffenna chips tuzisiika ne bubizinensi obutono naye bubeerayo eyo ng'abalala babukwasaganya wabula ffe ku lwa following yaffe n'abo abatukkiririzaamu ne tunoonya opportunitiesomwana yaddawa ne waka nga talina mulimu talina watandikira yatandikiddewa nga talina mulimu talina watandikira ensi yeebuuza sente ze zaalagawa kati kankubuuze bulisha asobola okujja n'asaba emulimu ewuwo n'omuma abantu mu nsi bonna be bakozesa tolowooza nti tebasobola kwekozesa nina n'omuntu omu eyagambye nti omuntu afuna obukadde 15 omwana ono amusinga nnyo naye nga oli afuna miliyoni 15 ddala singa okwekozesa kyekyali kisinga mu nsi gavumenti yandibaddemu abagikolamu music industry ogimanyi yeetaaga ssente omwana Land Cruiser nesibifo bali bamukutteko bulungi intention yaabwe ki kupromotinga mwana bamupromoti nze batya tamutambuza ku YouTube kona tomulabako omwana gwe bapromotinga goloza yali anoonya promotion yali anoonyaki already yali bland goloza bamugye mu kyalo mbadde mmanyi bamugya wansi bamusanze ne following bado tagirina oloza be bagimukoledde kyokka be bamukumanyisiza nze nabasa kumumanya bamutadde ku YouTube olowooza kipya nnyo gyali taliiko alredy ekyo tebalina kye bakoze bo banoonya kuzimba YouTube ka accounts zaabwe yidda naawe alan akutta omwana oyo yakoze ekyo ekipya n'amutwala paka mu studio juzi yalina ku Galaxy FM n'awalala oŋŋaabodda nti amuyambye kambuuze okay ogambye alan akutta omwana mutute mu studio wa studio ye kabulisha nti ogenda mu studio abadde tasobola kwetwala buuza oluyimba balukolera senemeka bulisha abadde ne following era agirina tetulaba nti amumanyisiza gwe yamukumanyisa kitutukyogeraoliolede bulangi okumutwala mu studio studio oluyimba balukolera senemeka olwa odio n'emitwalo ekumi kati so kikyamungeddeko olede brisha bland ye butemanya nti bano kati bazimba akawuntisi zaabwe
Kati ongame ndia mutade ku YouTube akoze echi. Omuntu juzi gwayasobola ndokufuna chidomola cha buto ensa yo bomonde. Kati chidomola cha buto kati nze byemba gamba ndi bwalete chidomola cha buto ena recording na atekayo. Yenga afuna following ya YouTube ekola chi. Nga account zabwe zige ja zifuna ba subscribers. Abantu bagala nyo simba se nete wanga. Tuachite wanga. And one. Mm. One wali wo muchala gwe baita Aisha Nabukera. Yes. Omujukira gwe baye chomuli. Mm. Tukuze na ikati mchala mkulu. Niyo chumendi ya mara noku somainzo kubanga taina mulimu. Chogama kasha maizo kwa tena wane mulimu. Kati andi kati mono njereze. Kuru wacho uruwa yote mucha amoge lako. Simpasi ya guwao. Andi kati chochen kubulira. Kuliruwa vela musimpasi okulati. Okosa. Na ya bantu wabaze ba inspiring abantu. Noru wali nuba cha imiridi. Omano yo Brisha. Mm. Kubanga music industry nzibu. Mm. Zindaba vara ni vaina connection ya zimara mm. Nesi before. Mm. I think vaina chivamuga seke tofa. Mm. Na uli marugenda furuma. Ate guli mkuba vitu vya wana yungkula. No, sina che mkuba. Ne anti nze mbaga manti. Brisha Bland. Nebo ya andi saze wonga ya gala okwe imiri zao. Mm. Chanti bade chisoboka. Kozi ku YouTube kwe vamuteka ne Facebook. Orede kuhali. Wala mga tiku ground taliko. Brisha che andi tade mwenye amani. Mm. Bie bintuwe bia mfula chali. Bie bintuwe. Mukwano gwange bebe kuru ya ngamba. Mm. Nti manyanga nyama anyigo galiridawa. Ila otozikiza. Cheche ndete deba nobo no kumanya. Yali kuimba TikTok. Achisiga demu. Achifudemu kati akuba muziki. Uchitegi. Yali nakuita mtiktok. Andi andi chengkubulida. Mm. Nti cheche mfudo wa man. TikTok. Okumanya. Mm. Nti TikTok videos. Chichiche nchi asobolo kukola. Okwe imirizao nga nsoboro kole chintu chechimu. O sigala mu TikTok uwe. Sigala mu TikTok uwe mpola mpola. Mm. Yes, nebobo yingide music. Okay. Bore taka yimba. Mm. Osoboro kumente ininga fan base yo. Wagana hunga manti, in a short period of time no mana agenda kuwa. Singata tatata kumpola. Anti chengkubuli, lila singata tuwala bigambo vya. Fenze maiza mazima, nja kusigala nga mba kuga manti mazima. Mm. Ushitegera, buli omuntu lwa kuja, mchintunga to inagwa inspiring. Obo fuse nothing. Ngarewa na ndaba komenti saba na Brisha Bland. Kankubulile. Mm. Kankubulile chino. Kankubulile chino. Aba ntubo naba yimbi ya butuba agara. Mm. Atela. Dwa kubakiririza mu. Ayimba nevita jana yoro ukubanti ye muyimbi wo. Mm. Ustake. Mm. Okuagara omuntu. Obo ina. Obo mwe gomba. Katika ambuze. Mm. Brisha Cash. Mm. Oina waga mbidenti. Yandifunyo mulimu. Mm. Naso kafa kwevi. Mm. Kati one abantu abamuvuga kye nagamba nti bamuvugira mu kintu ekikyamu oyo mwana bwe yagende bweru ye nabeera bulungi abalatuza mirambo ye yandisoso kubeera proud olw'okudda wano nga yayina eddembe okukola byonna bye yali akola ki Wabu, TikTok ojitaba, channel ye, ejizimbira bweru, mu nyumba ya Muarabu, one, Bobo inachofunyemu, chitunulide, ntinze chino nchifunyemu, mbate serebu, kubanga abamu gobele la bebani. Beba wala abali mayumba, beba wala abagalo gende wewe, yeyo kategori. Mbate manyu ground kuwari. Hata ina ground kuwari. Hata ina ground kuwari. Hati nkubuli la yeyo fan base ye. Kuground taliku. Hati checho chenku, hati chichi akore la community. Hatusiki debio kulia mbezi ya kwa na kama kakita chips iya ateka mtu wa kubo kulangu uli kwa stola nga kubio kulanga bata inaba customer ushtengi ena kati hati nkubuli na kati mbuza tubidye mbio kusekandi nkugama mazimu one zomu ano ye la singa ya liyaze mekono jangir wakati ya kuati kwa bayari wadomu subize nze one nari nyenda mkwa ata mugambe wado inebizi uye waitamu Netu stretch no. Omanyi omuntu abane life story. Oba nebibi nebirungi. Gwosala ko kusitula byokola ki? Byoyagala. Mm. Nani muge Brisha. Singa yaje wange na atatomera obayaye. Mm. Ushitegeje. Bacho bayita bayaye. Andi nkubuli ati boba nonya YouTube gundi. Views. Mm. Zokate bafa kukali yaye. Ndio rwalero lya tutte kidomola kya buto na atwala kamera. Ibete bikola yo mwana tali wa athebi. Ibyo ya ino kubikola. Iya ino gaba kutu. Ibyo ya ino kubikola. Nipa mkumi de mungeri yoku simpasa izi nga. Ibyo nze. Nze nganze nja kuba wa advise yangu. Mm. Nga sirumba kubandu nuli la future. Ndi after mieze satu takenda kuda mku bao. Mshitake. Aba ntuba gala nyue. Aba jakuwa gala nyunga baso polo kukiririza. Wanu nze singa ya ansanga nganze kayanja. Nandi kuto mwano. Mm.
Nemugamba yes, waliwo side entuufu ene mbi eyokuba nti baakusasula n'ebyo bye wayitamu. Ebyo fine byatuukawo. Tubyerabire ositule kino kyokka ekirungi kuba kati obala future yo. Okitegeera bulungi. Future ye eriki nti bino byonna obituuseeko following na biki buli omu akumanyirwa ki ne by externalization. Kati mwaba alina okuweera obujulizi sekitemu. Nandikutta omwana oyo ne mukwasa company. Ne mugamba nti ono abeerewo ku inspiring abantu. Nga takola nakukola nga ambasada wa company ng'afuna ssente ezo. Nitulaba tesobola kumuyamba kuzimba kaliya ye. Kati mbuuza. Kaseera kanonde banga maama w'omwana naye yafuddeyo. Kalvin yeesonye muwala wange. Nyina wamukoze ekyo. Maama bayinza okuba bamugambye bugambye naye ekirungi yangambye nti ebigambo yabiwulidde ekyo kyenjagalira ddala. Kuba maama naye ndowooza yategedde amakulu agabirimu lwakuba nti bano abeetoolodde maama baagala kumuwabya okitegeera maama nkikiririzaamu era abakyala mbawa ekitiibwa ekiti kyabwe mukyala mukulu ali myaka gya maama wange era ebigambo byonna bitutte nga bya makulu naye lwakuba nti nze amazima ngabeerako ng'amazima ate savudde savumi nze nkugamba mazima kyekituufu ng'anze abaana binyoni yange ekyo si kye mwagaliza abaana walabana bala bemanyi nga nadia lidi weyeyita wa lidi 5 AM promotions ola yeyita boss lidi abaana bangi abalekanga nti bali kukyeyeeyo baagala bafuuke basita era nga bakitetenkanyiza eyo gabulishakera kuba badda basooseeyo bwe badda wano oyinza ku advise kyola ddamu kuyita mukulu ngono lyayitamu anti kati kyenkubuulira omwana alivaayo n'agamba nti nze ndi proud kadama okitegeera tagenda kuddamu kulaba ku bano bonna lwaki buli lwovaayo n'ogamba nti nze byalema abalala nze mbiwangudde okitegeera obeera oyinspayalinga n'ali mu nnyumba agenda kukulabanga bujulizi nti gwe nga wakikola wayitawa okitegeera naye abantu buli lwe baalabanga balemereddwa buli weeraba mulamu oba okulemererwa buli kaseera kyoba nti bagwa ate ne bw'otasiima Katonda kyakuwadde abalala gye bagenda ne bakaabira gwe n'obeera ng'ovuddeyo nga weeyagala n'otasiima ekyo Katonda mafuta na mukono gwe yakuteekako ogwa kati abantu abadde bakulumiriza era Calvin Kayanja omwana oyo omwana wayo yaggaana wali omukwana yo media erina wayaddembe okwogera anti labayo ekyokwana kya buntu nze seegaana kukwana muntu yenna nze siri faza siri mwawule siri pasta nze ndi Calvin Kayanja ate ne pasta abana omukazi ate siri nti nde njagala basajja bannange nze njagala bakyala ekyogamba nti nkwana ekyo sikigaana nze ndi musajja muganda ate era nkimanyi bulungi nti kyanteekerwateekerwa nina okukwana sisuubira nti kituufu ekyo kubanga Bishop Mpozi nga yavuddeyo n'akyogera naye si kituufu ensonga eziriwo ziri buli wamu zetuwogerako ndowooza tetuwogera ku nsonga zaffe babiri tuwogera ku nsonga ezigenda mu maaso nze mpa obuyi opinioniya singa tubadde kuzaamukwanawandigaentiofinalizinga omwana ono oŋŋambye 3 months ozirabawa leero tuli mu November oyinawo omulaba okufuluma eno oluyimba ekyokubiri music bayimba oluyimba teruliiwo yimba weruli kati mbuuza ekirala oluyimba olusiulo mu myezi esatu abamukutteko obalaba okumuteeka waali kyebaagala afuuke welu kyebamunoonyaako views anaafuuka keko w'enkya oba ye yabafuula tebalina kyebagenda mufuula twagala kuŋŋamba nti alani bulisha yazimba alani yes olumba alani anti nti nkubuulira amazima okitegedde nkubuulira amazima bulisha yazimba alani wa ntunuulira YouTube ye otyumba tesikigoberera manyo okitegeera tunuulire neya bulisha ye alani yamaanyi okitegeera singa nti Alan yayongedde ki ku Bulisha gwe ŋŋamba nti kino ye yamutulaga ebbanga lyonna nga tumwogerako ali mu maani biki abaganda bagamba tulandiza kibaze so ye yamumutulaga so kati ŋŋamba kikyamwongeddeko
era mpozi kagwachira bobulungi ah ah zo inacho enyo kungandi chicha muongedde ku amuresa amtade music amuyigira amyapa wa spice dana waya chi singet okutwala muntu wa spice dana achievement esoro kwa achievement cha achievement eba bulisha ke amanya abantu aba meeting spice dana lunako baiti so that's not an achievement tuine bintu byetwaga singa yakutto omwana oyo na mutwala ku hotel kyo bakala ina bukugu mukusika chips singa yakutto omwana na muwe kyo ruberera kigendo kuzimba kali yayi siku muteka ku YouTube ngai yafuna funa bwoje ostegera so nzenda bantu brisha ya zimbo no ala zate kugamba mazima tamchi biulira ostegera biulira brisha abadde serebu ngali bwoje eruyo ya chemanyi nti Alan yamanya brisha nga brisha tamu manyi oshegera ati zengubulira mazima hata abamuge batagala kuulira kubanga omwana abadde bweru nga faba kola ki oshegera hosting fem to hosting faba mu posting otyo oshegera so tayina cha manja amongeddeko YouTube katika nkubulire bano bona abayimbi ba postinga da brisha Kenzo ya mpostinga. Uwa spesi dayana kwa deba mpostinga. Uwa video yunga wako lachi. Mpostinga. Kachichichi hako zechi pia. Tugeti ya mwurese mwurai mwurai. Tumadete tummanyare ise mwye mbiwe. Agena managinga. Eh? Yes, na managinga jia managinze mwye ya kumufu na musiku mwongi lako. Echo chesi yeye kwenye. Oru imba lwa mituwaru kuminaeta no. Kuruko la mstudio. Na wongolinga nga mati ulusobola. Nange ndusobola. Atenze ba mekabe nkole de video. Ushiki na zaabu kade. Atika chengkubulida. Ushiki na. Amundu mwetu kongela ko. Itu kendi. Brisha katinze kati chengkubulida. Nseche nalimba kubulida. Omanga chemba gamba. Chechikuru. Nchia mwana yopo mfuni la wako. Nemo gata ne entities nene. Awadaso kwetu tumula. Kwetu tumula. Kuzi tayeta aga following. Omundu wa imbe njimba geza Brisha. Alinoko bane swaga ngabula bila Richard Ray. Ye line mwebali. Yo music wa rap hip hop. A matching ngano msisi wa chips. Ta matching anti echo chenko gambe ndio mwana ba marketing ze bubi. Toyiza kubanga okubaluga flow. Okuba malaga oyimbira bandu masanyu nenge ogancho sika chips. Wano chisoko ino ku inspire linga abantu. Woba to chisobola tosobola kubera mu music industry. Achacho okulekanga. Ogenda kuyimba numbers za naku kulaga naku bantu. Nebo gama ndinze kadama teka makube hit bichebyo chitegera. Oyina kubandi nafe bwe tukulaba tulohoza nti uliya bulunjo sula bulunjo yambala bulunjo. Ibyo byo nabyatere. Kumbu asiye kunjana. Chitegera neka toyinza gama ndi okubye hit fana nabo eto no ganti ate munsonde lezino zime bamutwalide kino. Amwana bamukumide mu mbere yo kusabiriza talinto. Okay tuli kula chitegera. Abinyo kedemu na bitanya.